Nobanga gw'osinga okukalwanira ekitegeeza
ekitegeeza eyo yonna gy'olaga byoli ebintafu ntafu ntafu simanyi oba ansitike naye n'omala ojjuza toyireeti ku zaalandi roodi ogenda kwongera ku nze nkubulira gwe ddeemu. Kirabe ebiso nze nkubuulira gwe naye nene we tubeereesa okulaba ejjuniya ono oba bateekako jjingo byonna tebinkwatako kasita bakuteramu firimu nga yahola osanga enaakukkakkanya. Oyogedde bingi oyogedde bingi oyogedde bingi naye kankulinde engo ez'okwewola ojja kufuna gy'oyewola ku luno ddya kubanka nange ngenda kutandika okumenyaamenya n'ekirala okumenyaamenya naawe ku byokola anti ebyange obimenya onjasizza onjasizza naye ngenda kukumenyera ab'ekitala luli baali bakunona nze yakutaasa tetwakoma awo wadde olulala mutakaala ebeeta engoye nga bazaabizza ku zaala ebyo nolowooza sibimanyi nze njagala kaluma sookumpi ne kuze nkubanja yoona akalumyaki bike kanyeebu mulundu yangu wanno nze nga tekanitannabagenda obudde bumpitako bayina emwanyi leeta naagenda n'enkebera guleeta ze nkubanja ng'enenkeberera ekyo era fokasiti ate ng'oli vigilanti kiki naye solome muno tulaba mu abazungu kati okalumira otya mu bazungu kwata mu nsawo owaye ye n'akakaali kitwazzemu nga tebatandika omanyi obuzibu bw'abantu b'e Kampala buli omu olwo tasasula masannyalaze andiroodi ya mubanja bano bo eno haso eno muggeto kyokulaba sinema zeeno zikutte n'ennabbubi naye tube bakumu zimanyi sound check kye baliku kati wali owulidde akagambo sound check sound check sound check eperegesi nze ndi mu kintu lwanda gwakanula amaaso naye nkuuyo okwebuzaabuza naye kikazi gwe okumanya weekaza muno muli aba Ukraine bavuvana mu mundu kuba mundu kakati ng'otandika otya okusiba bboolo yogisibya ebintu bimeka temubeemu enkejje n'obupulo bw'obuganda omanyi buli kimu kigezesa peregesi nze ewaffe tebangu baakumbulwa kuba nsiba bboolo ate nga nakasuzanga n'emufuriji kabboolo kanyansa nga kakutte bulungi okamanyi gwe nga kakutte kabakawoomu ate ombuulira zino embuzi ezinsanze wani ewaffe muzinandaba zitya ombuulira empasenti no n'akakoola owaaye oba luzungu lwe luzibu naye balina n'akagambo abazungu abakagamba excuse me kaba kategeeza chu wakakola kalume baiti kalume oba otegeera miningi yange njagala obeere muzukufu mpozi n'ekirala solome kano kakaleeterako tishu ne saladi tishu ne saladi oba ompulidde ebyonga bikyali awo mpa ssente oba ensawo ziganya okweggula ng'olira tuziwemu oyiro teri kitasoboka oba mulimu gaamu ng'olira nfune makansi kyangu nnyo tolwawo naawereka